Oscar. Oscar. Aiza, onagawo. Nziji yaku mewaka. Ngori kumisinde miinji. Ngori kumisinde. Ah, ni nawa nuno yenja wamari. Mewaka kanga tumbuli de wola. Nkoma wakati. Kandi kalinda ko, katumukavya mlimu. Wagala nyina woku no nyereza. Bera awo nziji. Kata apadde. Ze mukolere buli kimu. Mtu no mugamba tuline ebyo okukola. Mutaba nabuvunanyizibwa. Alisemwa dduse. Sanya bagende batubanje ebintu nga tetubiri nawo. Ndewa buna habadi. Zakamuli kangali noku kampasi ya kano nila. Mbae mkwa no neshani ya kamutu miaka tuwa leyo. Nga kuwata kubiani. Ayinoku kampan zakamuli kangali. Ayine nchi kuwata kubu kwasi. Atija kampa. Zitibante kambia lafu bia wea mpaka kamuli kangali. Oscar, madness jamu. Tugola gawa kumachakuna. Nonya Isaac. Isaac nonya wacho Oscar na weninga. Ali ne byange. Atinga byamugaza. Ndi badenzi jamu inga nonya Isaac. Oscar soko je nkubulile. Ati na yeje abadde akunonya. Eh? Bubinyo. Etonga cha muwindo. Yabadde nnyizaki. Yabadde yeka. Yabadde nani. Tabadde ne shani. Iki? Mabadde mukola chine shani. Sinze. Zobeda mbavako mabega. Oscar, soko labe. Songa za mkwano. Songa za mkwano guwachi. Chama chake. No, esoko. Abiyo kubulideko bimala. Oscar, nawe. Pozi nga nina chengu sabi. Sawa, sawa chulaga. Kastate chubanga chizibu. Dobi zibu waza Oscar. Oli serious? Ndi serious. Chengu sabo na achimpa. Mumanyo kwechusa. Sige na kwechusa ita tutumpu kukari uvolo uzani. Tutomu kagu, keri kugusa tulula. Soko gamitu kufida mchitoke cha agonja. Kufida mchitoke cha agonja. Nganobu kuwa puto nyele. Nao. Oye tu mumanyo kwechusa. Sige na kwechusa na ito usabechi. Gama nganobu kuwa puto nyele. Nganobu kuwa checho. Katimbo. Chewede. Yagala haga. Ne Oscar. Katingina kuwa haga. Ngatuli watu chikukubo. Ola idoja.
Oga chona chenda sabo jakuchi. Gotola mantino wano tulimukubo. Ide sitola ide. Sabo yone ishira kare. Oskarinda ko kare. Eh? Ebyonze sibibala. Unkasukira unkasukire. Yo hago bado yagala cheshi. Yagala haga yadde chikanga abiri. Pozi tuyagala. Na wedinda ko kare. Kare kare. Kadino mbogira. Kwata wano. Oskambolira no. Ndiye mama demu kola chini sana. Penda kuboni. Mpola mpola. Ori na angi ndi na. Hagoji fanya mboli na nne. Penda kuboni la kumpola. Ari katu sana ukubiri wa nipanga. Gavu mkuboni la kumpola. Gatu vile wano gatu kola wote. Ari nevi abisa demu sana kusa angi nchi da. Netu demu netu tani kila wote kola. Mvubuka. Muwala. Mubadde mukola ki? Kwegamba kino kye kifo ekituufu? Ewantu we mukolera temulaba nti muli mu kkubo. Ewaka wala nnyo. Mvubuka. Muwala. Mubeera wala. Ekintu kye mukola, wano waliwo abaana abayitawo. Tebandirabye kintu ng'ekyo. Haleluya. Ekintu ekyo kirungi. Naye ekifo mu mukikoledde kikyamu. Era obwedda nze ndi wali nga mbalaba. Ekintu ng'ekyo temulina kukikolera mu kkubo. Haleluya. Ate okwagalana si kibi. Kubanga ne Bayibuli yennyini esapootinga ekintu kye bayita okwagalana. Era bw'oba olabye munno n'omusiima atenze ekirungi ndabye nga mwesaana. Okulaba omuntu n'omusiima Bayibuli egamba nti mu lusuku Edeni Katonda n'atondera Adamu omubeezi amusaanira. Era nze ekikolwa kino kye mukola nkyagala lwakuba we muli si we wante watuufu we mulina okubeera. Kakati nno munnaate mufaayo. Nange nno nali bwentyo. Fenna tutandika bwe tutyo naye ekisa kya Katonda kikukwatako n'otiriira. Kale nno we mubanga omanyi ebyabavubuka mbimanyi. Sobola okuwulira akasigiri. N'owulira omuliro mu gwe. Niyite wali buzibu. Musobola okugenda mu maaso ne mutambula bulungi nnyo. Nimugende waka. Ekyo tekirimu setaani. Okwagalana naye si wano mu kkubo waka. Haleluya. So kakati nze ate ne next week waliyo service ey'okugatta. Tujja kubeera bangi. Era olw'okuba mwesaana ekyo ne Bayibuli ekyogerako. Adamu, Katonda n'amutondera omubeezi amusaanira. Nze ndabye nga mwesaana. Era nga tulina okugenda tutukuze obufumbo. Naye ng'abavubuka nkimanyi nga si kyangu. Temwerabira kye mbagambye next week tujja kubeerayo n'emikolo. Haleluya. Amen. Kale nno temubaako kintu kyonna kye mukola. Paka nga mmaze okutuukiriza obutuukirivu. Saagala bamalira budde nze mpita mu ŋŋenda. Naye osobola okukwata ku munno ne mutambula ne mugenda musooke mumalirize ensonga zaffe. Haleluya. Temwerabira. Amina. Kanyambuke kama abawo omukisa.
Kivimpola mpola. Timu irabida. Nzuma yako mamiye ko nyizi. Eh. Ambi onkwatu tuweleke. Tuweleke. Eh? Ha, achi ni irabide. Aboluganda. Nina cheni irabide. Pasa manyago tomburide manya manyago gwani. Nze Oscar. Oscar. Ate munno. Ye Edith. Edith? Mm. Oh. Kali. Ne, ensonga eri temujerabira. Temuirabira ensonga eri. Amanyaga mwe ngategedde. Era ngenda gawandiika. Wasaagala bwe mujja mbiringa enteekateeka teriwo. Njagala buli kimu kiteeketeeke mugende okujjanga n'amanya gamwe twamala dda okugawandiika. Haleluya. Amen. Kale mweyongereyo kama abawomukisa.